Ekitabo kya Malaki essuula esooka. Omugugu ogw'ekigambo kya Mukama eri Isirayiri ekyajjira mu Malaki. Nabaagala bw'ayogera Mukama, era naye mwogera nti watwagala otya? Esawu teyali muganda wa Yakobo bw'ayogera Mukama, era naye namwagala Yakobo. Naye Esawu namukyawa, ne nfuula ensozi z'okuba amatongo, ne mpa obusika bwe ebibe eby'omu ddungu. Kubanga Edomu ayogera nti tukubiddwa wansi, naye tulidda ne tuzimba ebifo ebyazika. Bw'ati bw'ayogera Mukama w'eggye nti bo balizimba naye nze ndyabya. Era abantu banaabayitanga nti mu nsalo ya bubi, era nti bantu Mukama baanyiigira ennaku zonna. Era amaaso gammwe galiraba ne mwogera nti Mukama agulumizibwe okusukka ensalo ya Isirayiri. Omwana assaamu ekitiibwa kitaawe, n'omuddu mukama we. Kale obanga ndi kitammwe, ekitiibwa kyange kiri ludda wa? Era obanga ndi Mukama wammwe, okutiibwa kwange kuli ludda wa? Mukama w'eggye bw'agamba mmwe, ayi bakabona abanyooma erinnya lyange. Era mwogera nti twali tunyoomye tutya erinnya lyo? Muweerayo ku kyoto kyange omugaati ogwonoonese, era mwogera nti twakwonoona tutya? Kubanga mwogera nti emmeeza ya Mukama teriimu ka buntu. Era bwe muwaayo enzibe y'amaaso okuba ssaddaaka, nga si bubi, era bwe muwaayo ewenyera n'endwadde, nga si bubi. Kale nno gitonero yakutwala, anaakusanyukira oba anakkiriza amaaso go? Bw'ayogera Mukama w'eggye. Kale nno mbeegayiridde musabe ekisa kya Katonda atukwatirwe ekisa. Ebyo byabaawo ku bwammwe, waliwo ku mmwe gw'anakkirizaako amaaso ge? Bw'ayogera Mukama w'eggye. Mummwe singa mubadde munoomu eyandiggaddewo enzigi, muleme okukuma omuliro ku kyoto kyange obwereere. Sibasanyukira n'akatono, bw'ayogera Mukama w'eggye, so sikkiriza ekiweebwayo eri omukono gwammwe. Kubanga okuva enjuba gy'eva okutuusa gy'egwa, erinnya lyange ekkulu mu baamawanga, era obubaane buweerwayo mu buli kifo eri erinnya lyange, n'ekiweebwayo ekirongoofu. Kubanga erinnya lyange ekkulu mu baamawanga, bw'ayogera Mukama w'eggye. Naye mmwe mulivumisa, kubanga mwogera nti emmeeza ya Mukama eyonoonese, n'ebibala byayo, y'emmere ye, teriimu ka buntu. Era mwogera nti laba omulimu guno nga guyinze, era mugisoozezza, bw'ayogera Mukama w'eggye. Era muleese ekyo ekyanyagibwa olw'amaanyi, n'ekiwenyera, n'ekirwadde. Bwe mutyo bwe muleeta ekiweebwayo. Nandikkiriza ekyo mu mukono gwammwe? Bw'ayogera Mukama. Naye oyo alimba akolimirwe, alina ennume mu kisibo kye, ne yeeyama n'awaayo ssaddaaka eri Mukama ekintu ekiriko obulema. Kubanga nze ndi kabaka mukulu, bw'ayogera Mukama w'eggye, n'erinnya lyange lya ntiisa mu baamawanga. Essuula ey'okubiri. Kale nno mwe bakabona ekiragiro kino kyammwe. Bwe mutakkirize kuwulira, era bwe mutakkirize kukiissa ku mwoyo okuwa erinnya lyange ekitiibwa, bw'ayogera Mukama w'eggye, kale ndiweereza ku mmwe ekikolimo ekyo, era ndikolimira emikisa gyammwe. Weewaawo, maze okugikolimira, kubanga temukissa ku mwoyo. Laba ndinenya ensigo ku lwammwe, era ndisiiga obusa ku maaso gammwe, obusa obwa ssaddaaka zammwe, nammwe muliggyibwawo wamu nabo. Awo mulimanya nga nze naweereza ekiragiro kino gye muli, endagaano yange ebeere ne Leevi, bw'ayogera Mukama w'eggye. Endagaano yange yabanga naye ey'obulamu n'emirembe, era nabimuwa ebyo alyoke atye, n'antya, n'atekemukira erinnya lyange. Etteeka ery'amazima lyabanga mu kamwa ke, so n'obutali butuukirivu tebwalabika mu mimwa gye. Yatambulanga nange emirembe n'obugolokofu, n'akyusanga bangi okuleka obutali butuukirivu. Kubanga emimwa gya kabona gyandinywezezza okumanya, era bandinoonyezza amateeka mu kamwa ke. Kubanga ye mubaka wa Mukama w'eggye. Naye mmwe mukyuse, mukyamye mu kkubo, musittazizza bangi mu mateeka, mwonoonye endagaano ya Leevi, bw'ayogera Mukama w'eggye. Nange kyenvudde mbafuula abanyoomebwa abataliimu ka buntu mu maaso g'abantu bonna, nga bwe mutakwata makubo gange, naye ne mussaayo omwoyo eri amaaso g'abantu mu mateeka. Ffenna tetulina kitaffe omu, si Katonda omu eyatutonda? Tukuusiza ki buli muntu muganda we, nga twonoona endagaano y'abajjajjaffe? Yuda akuusizza, era bakola ekyomuzizo mu Isirayiri ne mu Yerusaalemi. Kubanga Yuda yayonoonye obutuukirivu bwa Mukama bw'ayagala, era awasizza omuwala wa Katonda omunnaggwanga. Akola bw'atyo, Mukama alimuzikiririza oyo azuukuka n'oyo ayitaba okuva mu weema za Yakobo, n'oyo awaayo ekiweebwayo eri Mukama w'eggye. Era na kino nakyo mukikola. Mubika ekyoto kya Mukama amaziga n'okukaaba n'okussa ebikkoowe, n'okussaayo n'atassaayo nate mwoyo eri ekiweebwayo,
so takikkiriza mu mukono gwammwe ng'asiimye. Kubanga Mukama yabanga mujulirwa eri ggwe n'eri omukazi ow'omu buvubuka bwo gwe wakuusakuusa newaakubadde nga ye munno era omukazi gwe walagaana naye endagaano. Era teyakola omu newaakubadde ng'alina omwoyo gwafikkawo. Era yakolera ki omu? Yali anoonyezza ezzadde eriritya Katonda. Kale mwekuumenga omwoyo gwammwe, so tewabanga waakuusakuusa omukazi ow'omu buvubuka bwe. Kubanga nkyawa okugoba abakazi, bw'ayogera Mukama Katonda wa Isirayiri, n'oyo abikka ekyambalo kye n'ekyejo, bw'ayogera Mukama w'eggye. Kale mwekuumenga omwoyo gwammwe muleme okukuusakuusanga. Mwakooya Mukama n'ebigambo byammwe. Era naye mwogera nti, twamukooya tutya? Kubanga mwogera nti, buli muntu akola obubi aba mulungi mu maaso ga Mukama, era abasanyukira. Oba Katonda nannyini musanga ali ludda wa? Essula ey'okusatu. Laba ntuma omubaka wange, naye alirongoose ekkubo mu maaso gange, era Mukama gwe munoonya alijja mu yeekaalu ye nga tebamanyiridde. N'omubaka w'endagaano gwe musanyukira, laba ajja, bw'ayogera Mukama w'eggye. Naye ani ayinza okugumiikiriza olunaku olw'okujja kwe? Era ani aliyimirira ye bw'alirabika? Kubanga aliŋŋanga omuliro gw'oyo alongoose effeeza, era nga sabbuuni ow'aboozi. Era alituula ng'oyo alongoose effeeza n'agimalamu amasengere. Era alirongoosa batabani ba Leevi, era alibasengejja ng'ezaabu n'effeeza. Awo baliwaayo eri Mukama ebiweebwayo mu butuukirivu. Awo ekiweebwayo ekya Yuda ne Yerusaalemi ne kiryoka kisanyusa Mukama nga mu nnaku ez'edda era nga mu myaka egyayitawo. Era ndibasemberera okusala omusango, era ndibamujulirwa mwangu eri abalogo, n'eri abenzi, n'eri abalayira eby'obulimba, n'eri abo abalyaza amaanyi omupakasa empeera ye, namwandu n'atalina kitaawe, era abagoba munnaggwanga obutamuwa bibye. So tebantya, bw'ayogera Mukama w'eggye. Kubanga nze Mukama sijjulukuka, mwe batabani ba Yakobo kyemuva mulema okumalibwawo. Okuva ku nnaku z'abajjajjammwe nga mukyuka okukyama mu biragiro byange, so temubikwatanga. Mudde gye ndi, nange nadda gye muli, bw'ayogera Mukama w'eggye. Naye mwogera nti, tunadda tutya? Omuntu alinyaga Katonda, naye mmwe munnyaga nze. Naye mwogera nti, twakunyaga tutya? Mwanyagako ebitundu eby'ekkumi n'ebiweebwayo. Mukolimiddwa ekikolimo ekyo, kubanga munnyaga nze eggwanga lino lyonna. Muleete ekitundu eky'ekkumi ekiramba mu ggwanika, ennyumba yange ebeeremu emmere, era munkeme nakyo, bw'ayogera Mukama w'eggye, obanga siribaggulirawo ebituli eby'omu ggulu, ne mbafuukira omukisa, ne wataba na bbanga we gulijja. Era ndinenya omuli ku lwammwe, so talizikiriza bibala bya ttaka lyammwe, so n'omuzabbibu gwammwe teguli kunkumula bibala byagwo mu nnimiro, entuuko nga tezinnatuuka, bw'ayogera Mukama w'eggye. Era amawanga gonna galibayita ba mukisa, kubanga muli ba nsi esanyusa, bw'ayogera Mukama w'eggye. Ebigambo byammwe byabanga biwaganya veerinze, bw'ayogera Mukama. Era naye mwogera nti, twakwogerako tutya? Mwayogera nti, okuweereza Katonda kwa bwereere, era kugasa ki nga tukutte ebyo bye yakuutira, era nga tutambulidde mu maaso ga Mukama w'eggye nga tutokooteredde. Era kaakano ab'amalala be tuyita ab'omukisa. Weewaawo abo abakola obubi bazimbibwa, weewaawo bakema Katonda ne bawonyezebwa. Awo abo abaatya Mukama ne boogeragana bokka na bokka, Mukama n'awuliriza n'awulira. Ekitabo eky'okujjukiza ne kibawandiikirwa mu maaso ge, abo abaatya Mukama ne balowooza erinnya lye. Era baliba bange, bw'ayogera Mukama w'eggye, ku lunaku lwe ndikolerako, baliba kintu kya nvuma, era ndibasonyiwa ng'omusajja bw'asonyiwa mutabani we ye amuweereza. Awo lwe mulidda ne mwawula omutuukirivu n'omubi, oyo aweereza Katonda n'oyo atamuweereza. Essula ey'okuna. Kubanga laba olunaku lujja lwokya ng'ekikoomi, n'ab'amalala bonna n'abo bonna abakola obubi baliba bisasiro. Awo olunaku olujja lulibookera ddala, bw'ayogera Mukama w'eggye, obutabalekerawo kikolo newaakubadde ettabi. Naye mmwe abatya erinnya lyange, enjuba ey'obutuukirivu eribaviirayo ng'erina okuwonya mu biwaawaatiro byayo. Kale mulifuluma ne muligita ng'ennyana ez'omu kisibo. Era mulirinnyirira ababi, kubanga bali bavvu wansi w'ebigere byammwe ku lunaku lwe ndikolerako, bw'ayogera Mukama w'eggye. Mujjukire amateeka ga Musa omuddu wange ge namulagiririra ku Kolebu olwa Isirayiri yenna, ebiragiro n'emisango.
Laba ndibatumira Eriya nnabbi olunaku olukulu olw'entiisa olwa Mukama nga terunnaba kutuuka. Era alikyusa omutima gw'abakitaabwe eri abaana, n'omutima gw'abaana eri bakitaabwe. Nneme okujja n'enkuba